Mwebale kwekuumira akumukuto gwa Uganda lifestyle. Amanya nzisiga wa Morishiti. Twitter. Abatali ku Twitter musiwa bingi. Unako olwaleero saawa ng'emu eyise mabega. Mutabani w'omukulembeze w'eggwanga amanyikiddwa nga Gen Muhoozi Kainerugaba. Kati fulu Gen. Emabega kawo abadde commander land forces ngera likuddala erya lieutenant Gen. Kati baamu nafuka full Gen. Ono agenze ku mukutu gwa Twitter n'alaga nti era n'ebulibaddi lazima alibeera omukulembeze w'eggwanga. Bwe twogerera bino eno emabega kawo omukolo gwagenda maaso ng'aba NRM baagukola okulaga nti mu 2026 bandyetaaze Yoweri Kaguta Museveni chairman w'ekibiina kyabwe kya NRM akomewo ekisanja ekiddako era nga bagamba nti alina okudda ebisanja ebirala bibiri. Kati wano waliwo okusika omugwa bw'otunuulira obulungi kuba omutabani alaga naye entebe yandigyetaaze ale n'omukulembeze eggwanga era waliwo abalaga nti bandiyagadde asigale nga waali. Jukira kati gavumenti ejjuddemu abantu abaaliwo mu biseera bya 1986 we bawambira obukulembeze. Ate waliwo ne bana abapya abaliwo ensangi zineeno. Kati abamu balabanga opportunities bazifunye ku mulembe gwa Yoweri Kaguta Museveni. Ate abalala balowooza nti osanga omutabani wanakikwatamu ajja kuleetawo enkyukakyuka ey'omuggundu. Nonno agenze maaso ku mukulu gwa Twitter n'ateekayo ebigambo bino wammanga. Agambye nti the only way I can repay my great mother is by being president of Uganda and I shall definitely do it. Olowooza ekyo aba ategeeza ki? Aba ategeeza nti engeri yokka ey'okusasulamu maama we omulungi kwe kubeera omukulembeze w'eggwanga era n'agamba nti kyaddaaki ajja mmala akikole oba akituukirize. Kale wanena abo opposition tebaagala kuwulira ku ezo tweet kubanga bo balaba essuubi lyabwe baliinamu Robert Kyagulanyi Ssentamu president wa NUP. Kati ono wateekayo bwati posts ze ogenda olengera nga zisaasaana ku social media kitegeeza naye agenda maaso n'okubanga ye grooming so far mu COVID-19 waliyo Muhoozi project mujjukira omwo mwe baagabira obuwunga ne babugabira ba bloga ne babawa kasente n'abalala bagenza maaso n'okubanga bayamba era ng'enteekateeka ezo zaali zikulembeddwamu omwami Balamu Byalugahare. Kati mu kiseera kineeno waliwo n'empaka ez'emipiira era nga wanene akatale akanaawangula mwatu kajja beera nga keefunira bus oba kosta enaabanga ekayambako mu kuziika n'ebirala. Kati mu butuufu agenda ye grooming mpola mpola naye ng'era ye ateekayo eri ku mukutu gwa Twitter fenaffe gye tubisanga ne tusalawo okujja okubaweereza. Kale kyekyo ky'osobodde okubanga ateekayo naawe mu ndowooza yo osobola okumanya ki kyagezezzaako okubanga ategeeza. Nze Segawa Murishidi.